Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwani, His Excellency, onako olwaleero ate akyaliddeko omulwadde omukulu omukyala Comrade Megan ali Nsambya Hospital era ng'ono yakubibwa bwi nnyonyonyo abajambula ba Museveni abaali baagala okumumiza muko omusu. Comrade waffe ono abadde Nsambya akabanga akawerako. Tusaba Katonda amutusaasirire era amutulungamize bambi. Bingi webiri bingi bituukawo naye twebaza Katonda olw'obulamu bwe nti Mukama asobodde ate okumuwaayo chance endala. Comrade waffe Comrade waffe Megan bwati Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwani bwamukyaliddeko. Twebaza nnyo Pulezidenti waffe webali kufaayo ku bulamu bw'abafoot soldier baffe, ku bulamu bw'abacomrade baffe naddala abali ku alaali. Mukwana, abantu ambo bajja kugenda mu maaso n'okwerabisa naye gwe obadde okulwa Bannayuganda. Tweyanza nnyo Comrade His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwani. Wabula lulugedde yongera kufunama. Wabula toyagala kulowoozesa bantu banyigire oli eyakukwatira mbubbi. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yagala kulowoozesa bantu nti ye mubi eri abantu era bakyawe ye. Tetusobola mmukyawa era nkimanyi ne Bannayuganda abagezi tebasobola kumukyawa olw'ensonga. Mumusaasire wabula twongere mmwebaza nakwongera mmusabira abeere sitongo. Kuba ki ekimenya eggwanga lyaffe lino? Ekimenya eggwanga lyaffe ekisingira ddala bwe buli bw'enguzi n'obutawa ddembe lya buntu kitiibwa. Bwe kiba ng'ali mu buyinza ekimulemye kulwanyisa nguzi kuba enguzi eriibwa bakyaliibo. Tebabeera bali abantu ba bulijjo wabula kyaliwo ow'okukido y'ali enguzi. Kati bw'oba tosobola kukwata kyaliwo ow'okukido wano gw'oyagala ennyo n'omuwaayo ng'abbye kitegeeza tosobola kulwanira nguzi kulwanyisa nguzi. Tovola bambagamba twongere okusiima His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti waakabi yakola okusalawo ffenna gwe twatya era mulabye bangi ng'ebigezo babigwa kuba essaawa zino eggwanga lyetaaga muntu bw'atyo olw'ensonga ekiremye oli kukwata bali ba nguzi kyokka ng'enguzi yezza eggwanga emabega. Kyokka ng'enguzi eriibwa bakyaliibwa ab'okukido. Kati bw'oba tosobola kuwaayo mpuuga ng'omukwatidde mu nguzi ani gw'onoowaayo? Kitegeeza omukulembeze bw'oba tukuwadde testi ya kuyita bibuuzo bya bukulembeze ng'okitegedde bulungi nti ekiremye ono kwe kulwanyisa enguzi naye naawe bw'otulaga nti osobola okuzibikira kyaliwo oba ogudde ky'ova wankugamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Pulezidenti wa Uganda yalondebwa abantu 5 yasikowalinze dda yasikowalinga dda ebyaddala yawangula kuba ye mukulembeze gwe twetaaga. Bantu bangi bakimanyi nti mpuuga yabba ne bagamba ati yabba kinene kuba bulijjo babba n'ebinene ebisinga ebyo kati omukwatira otya mukana akavako kokka te n'omuwaayo nedda. Tulina kubeera kyakulabirako kubeera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu singa teyawaayo mpuuga nkubuulira ebyaddala singa ssaawa zino ffe tubukuta singa ffe bebawaayo ng'ekizampo nga balaga naye tukakasa eggwanga nti tubasinga okulaba tubagamba mwana abo babbi tovala ne Muzeyi Museveni agugumuse akugamba alwanyisa buli bwanguzi oba okitegeera. So onaleba masaya simpugu obubaka bwenyinza okukuwa toyongera kukozesa bannonsobi wadde wabategekedde evvako naye towa bakyaliibwa olusozi luzibu kuba olwaleero obadde wadde bakyaliibwa olusozi oluzibu ng'olwo lwakuba wabateereddewo evvako nti kujja kusaba ng'oli atunamu n'agamba n'okugenda okusaba naye wategekedde mbudde bukyamu okusaba okwo singa okusaba okwo obadde okukulembeza weetonda ndowooza okyalinayo chance yeenenya kuba buli lunayongera okukipika kigenda tuuka kikuleetera ebizibu kigenda kutuuka kyewonoona erinnya lyo wadde ogenda okugwamu ekitiibwa naye tekinnakuggwamu nnyo. Nze nga nze ku ndowooza yange mbadde nkugamba gusale manya ekyokukola ng'omukulembeze naddala bw'oba ng'oli munnabuddu tolaga mpaka waliwo abantu abakupika naye ng'ebiseera ebisinga bakupika kukusuula
Just to rumotulo rose. Kale ne wobo ya gala kule emila bantu. Gono sobolo kwa tabali venguzi. Ngagweke njini ojiria. Gwe katunule muna weke njini otu. Gamba gwe chitufu tochimani. Just to rumomo vele mumuana. So bana Uganda fenatu veleko. Just chipuga mumulabi. Nebi akoze. Nelizati zafunye. Kakasa walisinzi deno gamba mpuga yoyo. Yoyo waluri. Oba just kwekaza. Stoke na masu na kwekaza. Just manye chitufu. Na fetu manye. Neto wabacharibo kusala huku zivu. Tonye gira bacharibo kuwa banji tewaze. Chigena na kule chido kuloza chitewa kwa agara. Chokange nguze liwa bacharibo abo kuchido. Katibo bato sobola kuwayo mpuga ngomu kwa chidemu nguze. Ani gono wayo. Chitegeza, omukulembeze boba kukuwade testi ya kuita bibuzo, vya bukulembeze, ngo chitege tebulu nje chile nyono, kwe kuruanyi senguzi. Nena obo tulaganti osobolo kuzivikila chaliwo, obo kude. Chovola wankugamati, Ezekiel Robert Kyagulanyi Ssentamu, President wa Uganda ya londe wabantu tano ya siku wali nze da. Ya siku wali nga da. Ebya dala, ya wangula. Kwae mkulembeze kwe tuetaga. Bantu banji. Bachimanyi timpuga yabba. Neba gamba ati yabba chinene. Kwa bulijuba banebi nebi singebio. Kati omukwati locha mukana akabako kukate no muayo. Neda. Tuina kubela chakula bilako. Kubela His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu singati ya wayo mpuga. Mkubuli lebya dala. Singa sawa zinofetu bukuta. Singa febe wa wayo geki zampo. Ngabalaga na yetu kakasa egwanga nti tuba singo okulaba tuba gamba mwana abo babbi tuvala ne muzeyi Museveni agugumuse akugamba alwanyi sabali buli bwanguze obo kitegeera so onaliba masaya simpugo obaka bwenyezo kuwa toyongera koze sabanno sobi wadde wabategekedde vako neto wabachaliwo lusozi luzibu kuba olwalero wadde wadde bachaliwo lusozi oluzibu ngolwo lwakuwa abateredde vako nti kujja kusaba ngoli azunamu nagama Nano gendo okusaba. Nye wategeke dembu debu chamu. Okusaba uko. Singa okusaba uko wado kukulembeza wetonda. Ndozo chaye na yo chance yenenya. Kwa buli uluna yongero chipika. Chigenda tuka chikule televizivo. Chigenda kutuka chie uno neri nyalio. Wado gendo guamu chitiwa nete chitina kuguamu nyo. Nzenganze kundooze yange. Baden kugamba gusale. Manye chokola ngomu kule mbezi na dala wabango olimu na vudu. Tula gampa ka. Waluwa abantu wakupika nenge visele visinga wakupika kusula. Das chorumu tulu roze. Kale ne wobo ya gala kule mila abantu. Gono sobulu kwa tabali venguzi. Ngagweke njini ojiria. Gwe katunule muna weke njini otu. Gamba gwe chitufu tochimani. Just to rumomo vele mumuana. So bana Uganda fenatu veleko. Just chipuga mumulabi. Nebi akoze. Nelizati zafunye. Kakasa walisinzi deno gamba mpuga yoyo. Yoyo waluri. Oba just kwekaza. Stoke na masu na kwekaza. Just manye chitufu. Na fetu manye. Neto wabacharibo kusala huku zivu. Tonye gira bacharibo kuwa banji tewaze. Ya gala wuno waka wugenderi jeno Museveni. Kwa saneba na maje mwena. Nama wa polisi wekwanga. Buno waka wamwe. Na yo kusingira dalawa na maje. Nawe jeno Museveni puliriza nyo. Nze jeno Gaddafi. Nsoko kweba za wana maje mwena. Awaso wode. Okuwele ze kwanga ya mwe. Ngevya dalamu weleza kwanga ya mwe. Na temuweleza mwetu sechinomu. Mwana chakabi nyo na mwabasiri karewe guanga haba polisi haba sobolo kuimili wa kule guanga liyamu mwebali umulimo kwe mkola mwana njaga la tuvele wa gezi fena
Ngenda kwogera ku Jeno Museveni olunaku lwa leero nawe munnamagye owuliriza ali eyo. Njagala okusooka okutegeeza bannamagye mwenna abali eyo naddala nammwe abasirikale mwenna okutwaliza wamu n'abapoliisi. Museveni mu nsi yonna amanyi yeye musirikale yekka. Era ye bw'aba tabedde musirikale, mwana we y'alina okubeera omusirikale. Oba okitegeera? Talooza ku basirikale banne balala. Era ky'ovola babukyanga afuga tawangamu yadde ku banne bwe bajja. Wabula ne bannansi tewaliwo gwe alabye bwoyisokonyigeyo ensimu ezikire. Oba okitegeera? Ne mu banne bonna talina gw'agambyeko nti nno obaono kamuwe mwakulembere. Kijjayo ekifaananyi ekituufu kyennyini kyengezaako okutegeeza wano. Nti ye yekka y'amanyi nti ye musirikale mwene ensi okuggyako ne mutabani we. Kyovola abeera mutabani we yadumira CDF naye ng'amaze n'ajjiva empisa bitiibwa byonna n'emalayo. Lwaki okugamba nti Muzeyi Museveni ajjukira ye amanyi nti ye musirikale yekka? Era kizibu okuzukira musirikale munne, era kizibu okuteerawo musirikale munne ekirungi nga si muganda we, nga si mwana we. Oba okitegeera? Lwaki nkugamba ebyo byonna? Njagala tujjukire Idi Amin yali musirikale owaakabi. Kuba bwe tuba tugamba nti tuvimbisa basirikale, Idi Amin n'awaba yakola kitaano. Maiti ye singa yaziikibwa wano, naye bw'oba osobola okwerabira omujaasi n'awaba yakuteerawo embeera, taano omusirikale oba omujaasi asigala mujaasi munno. Kuba bye yakola naawe wali osobola okubikola. Naye bw'oba osobola omwerabira n'ogamba tubadde tugenda nakuggula wali ekizimbe tukitume Idi Amin n'okuba emmeeza n'olaga nti kawaayo. Ne maiti ye n'ogaana okugizza ku butaka. Kitegeeza? Kijjayo ekifaananyi ekirungi naddala bannamagye bonna, era we ndaba bannamagye abakaaba nga balaajanira mwami Museveni seewuunyisa. Era tekisobola nakwewuunyisa naawe ali eyo. Kuba Museveni yoyo sitayiro ze. Ogwo ngambo kya nti ku Idi Amin bye yakola ttaano wateekawo n'embeera nti tadda kuno ne maiti ye tebagizza. Oba osobola okujjukira bannamagye bannongosa n'obbasalira n'emisango nga bafudde kiwaane kye? Oba osobola okusalira n'omufu omusango? Oba munnamagye wa kikaaki? Oba oswaza ekitiibwa ky'amagye? Era oyagala kulaga ggwe mwami Museveni nti amagye galina kukoma ku ggwe okuvimba kuba otusiigira ekifaananyi ekibi mu bantu ng'amagye. Kuba n'amagye gennyini togaagadde wadde gasobodde okukuumira awo okulaga nti togaagadde mwana ozzengo balimba bali mu yunifoomu. Kyokka n'abakukolera kulasiti owunzikira obalabisizza. Tolina mazima, amazima ogalowooza mwana wo yekka. Ebyo ebigambo ndoza nkakasa naawe munnamagye ali eyo naawe omupoliisi oba otegedde kyentegeeza. Njagala mbajjukize mwana, saagala tubeere badongo ffenna. Muzeyi Museveni amaze otulagako nti talina gw'ayagaliza era talina gw'asobola kuvimbisa nga si mutabani we. Wadde naabo be tulowooza nti abavimbisa kawaani, nabo talina gw'avimbisa era kulasiti ebya Muzeyi tebabiyagaliramu era awunzika naawe akulabisizza. Ki kye njagala okubategeeza? Okitegeera? Njagala tubeeremu baboyi bange. Muzeyi Museveni taddamu balowoozesa nti ye yasembayo okubeera munnamagye. Bye tumukuumyeko bimala ne famire ye akkirize kyaliddeko kyekyo. Ekirabo kyasobola okutusasula ne tumulaba bulabi kwe kutulekera ensi yaffe. Kuba atandise n'otulowoozesa nti si munnansi okusinziira eggwanga lyaffe waalitadde. So tetulina ssuula, tuli bavubuka naddala abali mu magye mu poliisi. Mwana ffe tusingamu obungi n'era ffe tubonaabona ennyo. Mwe muli baganda baffe, muli bakoddomi baffe, muli bako baffe, tuli baganda bammwe. So tetulina ssuula ku lw'ensi yaffe. Tujjukire nnyo bendera eno gye tutadde ku mukono mwana. Okitegeera? Eno bendera gye tutadde ku mukono ya kibi nnyo. Gye tuweereza, tetuweereza linnya lya muntu nga Muzeyi Museveni. So tetulina ssuula, boy tweberereremu. Naawe tegeeza munno n'oli ategeeze munne, wabula nammwe bakituuze ekyokkola tukimanyi. Taimu bwetuuka teri ssuula mwana. Tetukkiriza Museveni tukulyetingirawo obutemu bwe tulyejjusa n'abaana baffe. Wabula ng'amazeeyo okweyagala byonna, famire ye eyise mu bulamu obulungi. Wabula ayagala tuteerawo olutalo nga ye famire ye n'omuntu, famire yaabwe nga bo baagala tukulyetingirawo olutalo olugendo twewalanya twette ebbanga lyonna n'ensi yaffe sinakindi ereme okutereera ebeere ng'ensi endala. Kuba bangi abatulindiridde tulabamu eyo embeera. Naye nga tusobola okubaako ne kye tukola nga ffe bannayuganda naddala mmwe abali mu bitongole eby'amaanyi. Kuba nkakasa amagye gagenda sigalawo ng'era gaweereza. Buli kifo kigenda sigalawo naye ng'ogenda weereza bituufu
Siri ya kuwele zango, wele za mundo. Ina kuwele za kuangalio. So, kula katonda nesi ya fe, people power, our power. Our power, people power. Kula wale, chizimbe tuchitume Idi Amin no kuwemeza no laganti kawai. Ne maitie no gano jiza kubutaka. Chitegeza, chijai tifana ne chirungi. Na dala wanda majebo nera wendaba wanda majea wakawa. Ngabala aja nina mwami Museveni, se unyesa. Inate chisobala na kwe unyesa na awalieyo. Kwa Museveni, yoyo stairoze. Ugongambo chanti ku Idi Amin weyakola tano. Wateka wone mbela antitada kuno. Ne maitie te wajiza. Oboso bulo kujukira banna majaba nongo sano basalira ne misango ngabafudde chiwane che oboso bulo salira no mufomu sango obamu namaje wa chikachi oboso aze chitiwa cha maje ero yagala kulaga gwe mwami Museveni ta maje galina koma kubbo kuvimba kubo tusigire chifana ne chibimo watu nga maje kwana maje genyine togagadde wadegasobodde kukumirawo okulaga nti togagadde mwano zengo walimba bali mu uniform. Chokana wakolera kula siti unzi kilo wala visiza. Toina mazima. Amazima ugaloza mwana oyeka. Ebye vigambo. Ndoza nkaka sanawe muna majali yonawe mpolisi. Obote gede chentegeza. Njaga lamba juki ze mwana saga la tubeleva dongo fena. Muzei Museveni amazo tula kakonti tainagwa ya galizi. Ila tainagwa sobola kufimbi sanga simu tabani iwe. Patinawe vetuloza nchi abafimbi sakawani. Nabo taina kwa vimbi, sila kulasti, ya mzee itibabi ya gali la mu. La mzika na wakulabi siza. Chiche njagalo kubategeza, kuchitegela. Njagala tuvele mu baboye bange. Mzee Museveni ni tada mbalo uze santi ye, ya semba yu kubela mwina maje. Getu mkumye kumi malane familia ye, akirize chali deko checho. Chilawe chasobulo tusasula, letu mulaba bulabi, kwe kutule kerensi ya fe. Kwa tandise no tulo woze santi simo nansi okusinzire gwanga lya fiwali tadde. So tetuina sula tulibavubu kana dalabali mu maje mu polisi mwana fetu singa mu obungi. Nera fetu bona abone nnyo. Mamuli baganda baffe, muli bakodobe baffe, muli bako baffe, tuli baganda bamwe. So tetuina sula ku lwensi yaffe. Tujukire nnyo bendera eno gye tutadde ku mukono mwana. Okitegeera. Eno bendera gye tutadde ku mukono ya kibi nnyo. Jetuweleza, tetuweleza linya lya muntu nga Muzeyi Museveni. So tetu inasula, boy tuweleremu. Nawe tegeza munno noli ategeze munne wabula namu bakituze, ekyokola tukimanyi. Time bwetuuka, teri sula mwana. Tetukkiriza Museveni tukulyetingirawo obutemu bwe tulyejjusa n'abaana baffe. Wabula nga amazeyi okweyagala byonna, famire eyise mbulamu obulungi. Wabula ayagala tuterawo olutalo, nga ye famire ye n'omuntu, famire yaabwe. Ngabbo wagala tukulyetingira olutalo olugendo twewalanya twette ebbanga lyonna n'ensi yaffe sina kindi eremu okutereera ebeere ng'ensi endala kuba bangi abatulindiridde tulabamu eyo embeera naye nga tusobola okubaako ne kye tukola ngaffe bannayuganda naddala mu abali mu bitongole eby'amaanyi kuba nkakasa amagye gagenda sigalawo ng'era gaweereza buli kifo kigenda sigalawo naye ng'ogenda weereza bituufu si byakuweereza ng'oweereza muntu olina kuweereza ggwanga lyo so kulwa Katonda n'ensi yaffe. People power, our power. Our power, people power.